kati nange kyenneebuuza bano abantu abeera enguudo mubavunaana kuba nti babalonda oba mubavunaana kuba nti bafuna akasente katini kamukabammire ddala? Kanso ba MP b'ekibuga temwalikiriza kulabisibwa up to that extent. Omuntu ali ku ntabiro teyali baddenga ye musanyufu okusinga ate omuntu wa wansi afuna akatini. Abantu babavaako bakkiriza sente muzeewe, naye ba MP 10 ekibuga be kirina kitya kubanga tewali MP ayinza kuyisaamu ddoboozi n'agamba okusinziira nga ffe abatwala Kampala City katulugumiikirizeemuko kala abakozi baffe abeera ekibuga kuba mugamba mulwanirira muntu wa wansi, at least bafuneyo emyezi 2 feeza ffe tujja zifuna nga zirabise kuba olwedde muba mulina zifuna. Kati omuntu wa bulijjo oba omuyambiddewa mubavunaana kubalonda oba mubavunaana lwakuba nti bafuna kasente katini kale kamubanyagire ddala? Ng'ovudde ku ba MP obukulembeze bw'ekibuga bwogaseeko ba minisita ba Kampala ne executive director ne ba town kiraka ne ba division mayor bakansala bosi genda bogerako kuba bakansala be bambala ebivumo byammwe bwe baba bagenze ku ground bw'aba ayiseeko mu kikubo ogula ku bintu abavu twabalonda tebalina kye batukolera ne babeera shield eri mmwe. Kati bakansala tugira tubaliseeko ebbali kuba bambi nabo batambulira ku string. Mwenga mmwe mulowooza ki gwe babanga abasuubuzi basobola okwejjirayo eddoboozi ne bagamba nti ffe tusinde kulikula efris ba MP ne musirika abasuubuzi ne beerwanirira, abakozi ne bavaayo abeera enguudo ne bwerwanirira. Kati baani be mugenda okusaba akalulu mu 2026? Oba mwakigumira ekyobutaswala? Ebintu ebindeetedde okugamba nti kanzije neesimbewo ku bwa Lord Mayor bingi naye ngenda kulikodingayo katini bitunulwemu payire eri bweti banga ekibuga kiina erinnya City naye ndaba tewali njawulo na LC5 tuyina bunya naye ekibuga tekiina njawulo na office ya LC5. Peace and love to everyone. Gwe mulonzi, gwe mulodi. Eyategeera bye twetaaga Ssennyonga, gwe mulonzi, gwe mulodi, akabonero buwanguzi, akabonero World Cup era ekikopo kye kyaffe. Ekibuga okugenda ku feesi empya kiba kyetaagamu eyo feesi empya ku bwa Lord Mayor Lona Ssennyonga Moses.